Salamu TV otimbo lw'emirembe okuwumulamu tekuba kutuuka lugendo lukyali wanvu tulutambule tugamba bugambi nti situka tutambule embeera eyinza okuba si ennungi ennyo naye topowa tujja kutuuka gye tulaga singa omanya ebigendererwa mu luguudo olwo mwogenda okuyita olugendo lwanguwa era lwanguyira buli atambula singa aba amanyi ekimu gye gy'avudde ne waayimiridde lwakyali awo ne gy'alaga kitegeeza aba alina okuba nga alina ensonga lwaki agendayo gwe wenna ali mu lugendo lw'ebyenfuna ali mu lugendo lw'ebyobulamu ali mu lugendo lw'ebyokwerinda manya olusozi lw'oyolekedde baluyita gambalagala abantu baagala kivaamu so tebaagala kulaba gwe ssanyu lyo erinnya nzagi Kasujja Ibrahim ali olwaleero tuli mu ntambula banafu abatakisi beeyaguza lujjo oluvannyuma lw'okusuubizibwa ndowooza akasimbi akamama Nabbanja kabayambeko ku muggalo gw'ennaku 42 nina ssentebe wa Kotisa Haji Rashid Sekindi mwali bwe tugenda okuwayamu abavuzi ba taxi ba driver ba conductor ne betwita ba guide oba abakuuma stage nga taxi efulumye basalawo ne bekolamu ekibiina kye tugenda okumanya kyatandika ddi lwaki weekirira lwaki kyajja nkwaniriza ssentebe Haji Esebo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi. Ndi musanyufu neyanziza nate okubanga ndi ku TV ya Feno. Yes. Mashallah TV yoyinza okugamba nti gye tuyigirako obusiraamu naddala nga ffe n'abali abatulaba balamusana ekiramuso kya Katonda ekirungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya Rashid Sekindi nga bw'ogedde ndi mugoba wa taxi. Ku stage y'Entebbe esiŋŋaanibwawo ekibuye ate nga mu kiseera kye kimu nze ssentebe waba ssentebe b'amasiteegi gonna agali mu Kampala n'emiriraano mu kibiina ekyo kyogeddeko ekya Kotisa Kampala Operational Taxi Stages Association Kotisa mu bufunze ekibiina ekyo kyatandika oluvannyuma lw'okuba nti twalina ekibiina era ekifaanana Utoda emabega eri olina ebyafaayo byayo bijjukirako oluvannyuma lwa Utoda okuvaawo 2011-2012 KCCA taking over omulimu nereetawo ko olukiiko olwali awo lwa interim committee newajjawo ko olwa Tapscom waliwo bingi oluusi abantu bye baalabanga nga tebitambula bulungi ne tusalawo tuddeyo ku nnononge ya Utoda kuba Utoda yali egatta masiteegi gonna ennono ya Utoda yali egatta ma stage nerondamu omuntu omu nega nti gwe ssentebe wakulira omulimu gwonna so nga ate ebibiina byaffe bino ebirala bye twakolanga obikola individual nti ofuna wano Haji Ali Boxer n'ofunayo omulala so bw'ofuna Salamu TV n'ofuna ne TV ezigifaanana olumukola omubumbirano gwa media zonna netugaa nti ono yakulembera omubumbirano kati Kotisa mubumbirano gw'amastage ku nnonongere ya Utoda bwe yali ekola ki bwe yali twakitandika mu 2015 okuzzaawo obumu obwo bw'amastage paka olwaleero kyoyinza okuba nga ojjukirako emabega Haji Yasin Sematimba yali ssentebe wa Kotisa nga mumyuka by then bw'avaawo ate butereevu olukiiko lwali lulina okuntekamu obwesige okukyusa obukulembeze wano manyi bannayuganda bamanya nnyo ebintu bwe biba waliwo olutalo olubaddewo tetwamanya nnyo obukulembeze bwakyuka buti okuva mu Sematimba budde mu Sekindi kakati nga bwolaba nti olwaleero nga ssemateeka wa Uganda bwali nti singa president aba taliiwo vice president automatically akola ki ng'atuulayo constitution ng'emukkiriza kati ne Kotisa bwetyo bwe yali nti Haji Yasin Sematimba alina ebizibuzibu bye yafuna n'ebitongole bya security obutaagala kulumya bulamu bwe na stepping down n'atuula tewali kusika mugwa nti oba emeddeko sivaawo bwa stepping down twali tetusobola kubanga ffe tukkiriza nti ekibiina kitusinga ffe ng'abantu nange olwaleero ndi mukulembeze naye ekibiina kinsinga amaanyi kubanga ekibiina ekyo kigatta amasiteegi g'abantu gonna so gwe omuntu omu osobola okuvaawo naye ekibiina nekisigala nga kikola ki kisigala nga kitambula ebiina bingi Haji Rashid Sekindi naye gw'olaba otya mutambula
kuba njagala tuve ku ntono awo Yes. tutuuke mu mbeera lwaki tukaaba amazike essaawa zino ng'abavuga taxi. ebibiina bingi era tosobola bigaana kubeerawo kubanga Yes. it's a freedom of association. Bijja mu bulungi bijja mu bubi. Ebibiina buli kimu kijja n'ebigendererwa byakyo okusinziira kitandise ebigendererwa by'abaalina. Naye kati ffe kye twakola kankugereze omanyi baga omuto gy'amanye enkuba gy'etonnya. Etonyeewo. Olaba United Arab Emirates. Yes, UAE. Okimanyi nti ziri states 7. Naye buli state erina kabaka waayo. Abalangira abo buli state erina kabaka waayo era yeekolera ku bizibu byayo. Netuga nti Abu Dhabi, Sharjah, gundi Dubai, byonna buli gundi erina kabaka waayo. Era abo bakabaka 7 be bakola cabinet ya United Arab Emirates. Nti owa Sharjah ye president, owa Abu Dhabi ye president, owa Dubai n'abeera vice president, owa Sharjah n'abeera prime minister. Bwe batyo cabinet yaabwe bwe bali mu kintu kyabwe. Naye kati osobola okukolayo ekibiina mu United Arab Emirates nga kikyo naye ng'ebigendererwa byakyo byawukana ku byabali. Kati ne Kotisa bweri United Stages nti buli stage erina obukulembeze bwayo. Mwene mubeera abakulembeze abo kati abakulembeze abo ne beegattira mu ambuleera bakola ate olukiiko be bavaamu olukiiko nga bola UAE United Arab Emirates kati Kotisa Kampala operation batekamu kali akali operation nga stage eri operation bwe batoli operation gwe mukotisa oba tolimu togwamu. Kubanga nze stage yange ye member mu Kotisa, nze ndi member ku stage yange. Okitegeera n'ovuga ekidduka kati stage ebeeramu abantu abasoba mu 100 mu 300 mu 100 naye nga balina obukulembeze. Kati stage byonga yo ye member era Kotisa tuga nti erina ba member 189 ze stages. Naye mu ba member 189 balina emabega waabwe abantu abasoba emitwalo emeka? 3 egibaliko mu mugongo. Kubanga bano board ya ma stage naye ama stage galina ba member wansi. So kati ekifaananyi bwe kiri naye omuntu osobola okukola ekibiina olwaleero wano osobola okubeera na Haji n'okola ekibiina kyo Salam taxi operators n'okiwandiisa n'okiwandiisa mu mateeka ne kibeerayo nti waliyo ekibiina kya taxi bakiyita Salam. Nga gyekiri n'ebigendererwa kyo oyinza okuba nga obadde obiidinga ti mu Bukoto mulimu taxi njagala mbeere nga katendako mu Bukoto nze nkakola ki nga nkagattaawo nkatwalira akentinda naye ekiri ekigatta ewamu mastage ago okutwaliza awamu kitandika kitambuza emirimu gyammwe. Stages zino zibaddewoko enkalu paaka enkadde n'eziri mu paaka empya n'endala. Stage zonna muzitwala eziri mu Kampala oba mutwalako zimu? Kasita obeera nga stage okiwulira stage kiba kikukakatako kubanga eyange ey'Entebbe n'ey'e Masaka n'ey'e Mbale twawula mannya nti ffe stage zaffe tuzituuma amannya destination. Kati Ntebbe bw'owulira Ntebbe stage walirowoozeza nti eri Ntebbe naye ng'eri Kibuye destination gye tukoma gemanya ge tutuuma stage zaffe wano so that gwe omusaabaze bw'ova e Mbale bw'ojja obuuza ezigenda Entebbe kati bakulagirira nti stage y'Entebbe eri mu Old Taxi Park. Mwagituuma Ntebbe stage. Kati owulira Mbale n'owulira Masaka wali badde olowooza nti byebyeri naye olw'okuba yeeri gye tukoma okwanguyiza omusaabaze stage tugituuma ekyalo gyekola ki gyekoma gyeraga tugandi Mbalala stage mwe mutuuma Mbalala naye ng'eri mu paaka enkadde oba empya. So yenkola yammwe bwetu bwefaanana. Kati amastage ago gonna parks zonna zibeera mu Kampala Operational Taxi Stages Association zonna ziri mu Kotisa. Omuggalo ng'omuntu osobola okubeera ku stage
ngera omuntu bw'omuwulira tebirina njawulo bino obifaanaganyiza ddala ne state mwe tuli nti omuntu asobola okubeera mu Uganda era bulijjo bawulira n'akugamba nti nenze President Museveni si yanfuga naye ng'ali mu Uganda be babayimba li Uganda litunyi n'omuwulira oli n'avuga nti tukoze ensi bagiyita Kawempe Republic naye ng'ali mu Uganda naye kitegeeza President si yamufuga n'obanga si gwe wamulonda nawuliddeko RDC w'e Masaka ye President w'e Masaka naye nga President ali atya ali omu kakati ne mu taxi kisoboka okubaamu nti gwe oli ku stage ye y'e Masaka naye tokkiririza mu Ssekindi ng'omuntu naye tekijjaawo kuba nti Ssekindi ye mukama we ye mukulembeze exactly so muli mu mbeera enzibu omuggalo okuva lwe gwajja mwezi gwali gwakusatu omwaka 2022 twalabanga mwe abamu ku baakulemberamu public transport manyi taxi ekulemberwa Ssekindi bodaboda gye tuli tunulira oluvannyuma omuggalo ogusooka bwe baabaggalawo kyali kitya mu funzo bw'ekitalaawo tulabe n'okudda kwammwe kwali kutya ate muddeyo muggalo gwokubiri ekyamazima omuggalo ogwasooka nagyonna gitukosa buli lwoggalawo ffe era kankuwa ekyokulabirako kati nsi ekimanyi nti ffe tulina ebibonerezo nga famire ku masiteegi gaffe nga famire bwe zibeera nti omwana bw'asobya osobola omugalamiza n'omuswanyulayo ku kibooko osobola omugamba tojja kulya kyamisana kakati ne mu taxi ekibonerezo ekisinga obukulu kwe kugamba tetugenda kukuwa abantu ffe tukiyita tukusibya amazzi kitegeeza oba tolina gy'ogenda kuganywera singa ozza omusango owemudde obbye sente z'omugagga tukutte ng'okwana akaana k'essomero ebintu ebifaanana bwe bityo kakati ffe tetukutwala ku poliisi mukolaki naye tukugamba nti ennamba yo gy'otikkiramu tugisibye okumala omwezi ennamba gy'otikkiramu ku stage tukusibye okumala omwezi nga tokola ekyo ekibonerezo kisinga ddereeva okumukwata n'omutwala eruzira n'amalayo emyezi emeka emyezi ebiri ne tukugamba ne bwe tukugamba bugaye nti kale tukusibye ewiiki nnamba nga taxi yo terinnya ku stage n'activities zonna tojja ku stage beera ewuwo ekyo kyokka kimala ddereeva okujja ku maviivi ng'ayavula yeegayirire lwaki nti omugambye togenda kuddamu kulya omusindise mu muggalo abeereeyo nga n'okulya tali omuggalo ogwo ffe olwedde tubeera nagwo ng'ebibonerezo okiwulira naye ne tugusiba omuntu okusinziira ku musango gw'abakoze eki gwabazizza kati buli lwojja n'oteekawo omuggalo tigwa period bweti ffenna naffe ababadde bawa bannaffe abakola ebibonerezo oba naffe nga ffe tubikoze obanga atugeraageranyiza ku kiri kyenkugambye nti omuntu okumugamba wiiki namba nti tokola omutwala eruzira ne yeebakayo omwezi kubanga bw'agenda eruzira emmoroka ye wano mu nnamba ye esigala ekola wagikoleramu bw'akola akasente n'aweerezaako famire ye kitegeeza nti asigadde mu sisitemu nga yakola ki afuna akasente naye wano mumujja mu sisitemu naye wano olugira nti tubanga omuntu malayika alimawuti gwajjeemu ki gwajjeemu omwoyo ne tukuziika kakati owa taxi bwati bwakola ki bwali kati omuggalo gwatukosa ne being nti guli omuggalo twali tulinawo obusente ku welfare waffe abantu kye twakola bafuna sente ne bawawaayo ku bantu baabwe yensonga lwaki omuggalo guli temwakaaba nnyo era newankubadde nti era sisitemu zonna ezijja tubeera tusoosowaziddwa nti abantu abakola hands to mouth abatakisi be basoosowazibwa naye ku mulundi ogwo abatakisi teri n'omu gwe wawulira nti yafuna simanyi obuwunga bwe baagabanga bijanjaalo naye tewawulirayo maloboozi gaabwe mmwe mwakwata bwe mba nzijukira bulungi ne kotisa mwakwata ne ku sente ze mulina ne mugula obuwunga ne muwaayo ku mulundi guli omuggalo gwasooka era ekyatukozesa ekyo ku mulundi ogwo nti twali twagala kubanga baali batusuubiza nga bolaba omulundi guno naye twagenda okulaba nga era sisitemu etambula teri ayogera kuwa taxi
ne tugamba bano bate batulaba bulabi katugende tubasomoozi mwene mubawa ne tugendayo ne tubazuukusa ne tubaga nti naye bino bye tubawa mubyongerezeeko ate mutuwe muwe abantu baffe bali bubi yes okiwulira ntiyo kale bannange abatakisi era mwali ku mwanja oyo paka batukubirayo bukubizi tebabawa byagendera kakati omuggalo ogwo ekyamazima gwatukosa kati bwe tukomawo okudda kwammwe Haji Sekindi Ssentebe Kotisa munaffe atulaba ate nga dereva ku ntebe stage omuggalo ogwo gwalimuko endagaano gyatutambule bulungi process by process gwalimu endagaano endagaano eyo mwe mwagibaga ogijjukira bulungi ffe twagikola butereevu yali etya endagaano eyo ffe kisooka tusitera okubba ebibuuzo bwe tumanya nti president yali agenda kuggala kubanga signs zaali zitandise okulaga obubonero bulaga kati ng'ate SOPs tuziraba zirimu social distancing kakati ne tunoonya nti naye mu taxi social distancing egenda kubeera etya mu taxi tutikka basatu ku mutto kati nga ffe social distancing tulaba abantu babagaa temuliraanagana kakati mu bwongo bwaffe ng'abataxi twatuula ne tugamba nti no naffe tubeeko kye tukola kubanga bayinza okutandikira ku ffe tubalage nti naffe tusobola okubeera okwenyigira mu SOPs zino ne tusigala mu mulimu ne tugamba kye tuba tukola tujje omusaabaze omwomu ku buli mutto wajja kusigalawo ebbanga kati ng'era bwe tuli wano nti social distance TV atulaba yene tuli wakati meters ziwerawo zibakola ki ze baagala kakati bwe tukikola ekyo twakikola nga president annaba nakuggalawo sinakitegeka twasooka ne tukimplementinga mu mapaaka ne tugamba abantu baffe nti mutika abantu abatono buli muto mugende nga mujjako omuntu okiwulira kakati ne wabaawo bannaffe abamu abatali mulimu abatabitegeera ne bakirwanyisa nejjukira twali tumaze okukiteeka ku lupapula nga mukiwandiise tukiwadde nayo baideni nakiyisa mu wali omuyambi wa president bamuyita Dr. Hilary Kisanja Musoke mutegeera bulungi Hilary gwe nakiwa ne mugambe enteekateeka yaffe yino girage president era enteekateeka eyo negenda naye olw'okuba wano mu kukikola waliwo abannaffe abalowooza nti ffe malala mwali muli ku swaga already twali tulina kye tulengedde kati bannaffe abatakitegeera ne bagaago malala g'Abassekindi ne bakirwanyisa ne batikka abantu bameka basatu basooka ne tukikola ennaku nga 2 bagenda okulaba president tagaddeewo ne bagaa ago malala gaabo ne baddamu ne batikka abantu bameka president message nemutuuka nti bali bakulimbye tebakikola kakati ye president olwajja naggalawo kati bwaggalawo bagenda okutandika okutuggulawo measures zaffe zennyini guidelines ze twali tukoze ze bayitamu ne bazifuula eza gavumenti ne zikola ki so nti naye ekintu ffe twali tumaze okukiraba era nga tutudde n'abantu baffe n'abasaabaze infact twakiyisa ku media zammwe ne tugaa nti abasaabaze mujja tusaasira ono omuntu gwe tuggyeewo sente ze tugenda zongera mu ababiri abakoze eki muzigabane gwatudde eno obadde ogendera bitaamu moroka yali egenda kusigala nga yo esigadde ku byesasula nga byebyo ate era nga nolwaliro bwe kikyali akalala ke mbadde neerabidde nti wali mu kujja bo bannasayansi ba muzeeyi baali bamulaze nti moroka esigalemu abantu 7 bannasayansi bamulaga nti obulungi bwa kino moroka esigalemu abantu 7 kakati ffe tuddayo ne tutuula ne minisita wa transport General Katumba Wamala ne tumulaga kiri ekyaffe kye twali tukoze ne tumugamba nti ekintu kino bwe twakigezesa emmoroka esigalamu abantu 8 babiri emiteena bantu 8 ne dereva wa 9 kondakita okuba nti twali naye ne tumuzzaamu kati guno omutto ogumu ogwa wano ogwa kondakita ne tukujjako omusaabaze ne basigalako 2 kondakita n'omusaabaze bingi nti oluggi luno okuluggula kubanga baali bagenda nti akawuka kasigala ku surface wonna ti kondakita leka yabeera managinga oluggi luno si buli musaabaze ku lwekwatirako kati moroka kwe kusigalamu abantu 7 emabega ku mitteena abasaabaze n'omu mu maaso
bantu 8 General Katumba amalo lwakimulaga n'akigula ne tuddayo ne muzi Costa nakyo kubanga baali bagambye Costa etwala abantu 15 naye nga jjukira waliwo Costa y'emiti abantu 35 waliwo ya 28 kati nga nayo oyina kuddayo ne musala makati musala busazi makati okiwulira so embeera eyo ne tutambulira awo embeera eyo mwagitambulirako mwakuuma ebiragiro oba kyagaana banja tulabe mwewo mwakolera ensobi aba taxi n'abalala tulabe amaziga gano gavaawa ge mukaabe saawa eno ekisookera ddala taxi oba transport gwe mutima gw'eggwanga kyekisookera ddala ebyentambula mutima gwa ggwanga olwaleero bw'oggala taxi ne bwoleka akeedi nga zikola ng'oggadde taxi era tezigenda sisitimu yonna ebifa kyekisookera ddala ffe tuleeta abantu abagula mu zaakeedi ffe tuleeta n'abo bennyini abakolera mu zaakeedi kati bw'oggala transport sisitimu yonna ebeekoze eki ebeeyimiridde era ky'oba olaba nti buli wabaawo omuggalo ffe tusookerwako lwaki mwe musookerwako olw'ensonga nti owa takisi ono bakiraba nti yasaabaza olw'okuba pulezidenti yakugamba nti akawuka kano tekatambula katambula naffe bantu covid atambula naffe bantu kati sekindi akalina oba Haji Ali akalina agenda okuva wano ku Salaamu ogenda Entebbe agenda kutuula mu taxi nkataddemu nkasaasaanyiza kati kyova olaba nti ebiseera ebisinga balowooleza nnyo ku taxi yalibadde nga tusobola okuba nga twewala embeera ezo zonna ez'okututandikirako naye nekiva nti tulagayaamu bakulembeze bavuzi baani abavuzi tulagayaamu nti ku stage bajja ne bakugamba nti fuluma wano n'abantu 8 n'atuuka mu kkubo n'ayongeramu ye bakola ki bayagala olw'akasente omululu gw'akasente bw'ayongeramu bayongeddemu mwe muli bannamawulire baali Haji anyongera mu babiri wali akwongeramu nze nentuulawo gw'otudde mu kunyigirizibwa naye okola mawulire nkeerenga ogenda kutuloopa gw'oyongeramu dokita bwe banaaba batudde eri bannasayansi b'omukulu nga bamugaa nti abatakisi bakulimba ne takisi gye natuddemu eggulo yabaddemu basatu kati ripooti ne zitukolebwako kati tuvayoletinga ebiseera ebisinga SOPs naye ng'obunafu obwo buva ku ffe ffenna kyetukakatako abakulembeze baddereeva ne authorities n'obukulembeze buli katugeze poliisi nti olwaleero nvudde gye nvudde ebusaabala okutuuka hano physical road blocks ezisukka mu 5 naye mmoloka za taxi ng'ogisanga ng'eyita ku road blocks ezo ng'erina abantu bameka basatu ng'era omusirikale agiyimiriza n'ogiyimiriza n'akebera DMC erina emipiira olina emisolo olina ki naye nga munda alengera abantu batudde bameka batudde basatu nti obudde bw'osabira omuntu ono ka license akali ku mmotoka mubuuze ne ka sanitizer bw'otunula mu mutto nga mulimu abantu basatu mukwatirewo totawaana kubanga ogwo musango natuuka n'okutuula ne poliisi ne mbaga nti ogwo musango ebeera criminal kubanga ono abeera ayagala kutta baki alidde mu nsi olukwe obeera oyagala kutta bantu nti olw'ensonga nti naawe mwennyini kino akikola ekisooka kya byonna abasaabaze bakkiriza ne tubanyigiriza ne bagumira embeera kaakati oyongeddemu abasatu ate bano ababiri tobakendeereza ku ssente osigadde kuzirize ze twabateekako ate n'ezoonero ezikola ki kakati ebiseera ebisinga ng'abatakisi ebiseera ebisinga ngenda nibaga nti byenjogera tebibawoomera naye mbyogera lwa nsonga nti nze ncunyizibwa ffe tucunyizibwa ffe ng'abakulembeze nti pulezidenti bw'anaabayita mwanukule akusoya ebibuuzo ensobi z'abanno zebakola ki ensobi zebakola tuli ffenna oli ku Salaamu TV olutimba olw'emirembe ndine ssentebe wa Kotisa kyekibiina ekikulembera abavuzi ba takisi bakondakita n'abalina amasiteegi oba abakulira amasiteegi kyekibiina mwe beegattira
kkiriza ensobi ezaakolebwa tudde tulaba amaziga gaabwe baasuubizibwa nga bwe basooka okutunulwamu nti be basookerwako okuggalwa baasuubizibwa akasente abaye kaatuusa akamama Nabbanja oba tekanatuuka tukoma tulaba amaziga ate kiki ekibakaabya ndaba nga abali obulungi erinnya Nzagi Kasujja Ibrahim Ali nkomawo good morning kusalamu TV olutimbo lw'emirembe mukwano gwaffe webale nnyo webalire ddala okutulaba akadde katambula kaba katambula kitegeeza nti omukungu ono akulira badereeva bakondakita n'ab'amasiteegi mbanaatero Mutaaji Rashid Sekindi gwendi naye amakya ga leero byantambula bye tulimu omuggalo ne bannaffe bano aba takisi muggalo guno mwe bafunidde byonna jaa tubitunulire tulabe biki ebitunuliddwa mukomyewo batugudde tuzzeemu okukola batuggadde baba badde batuggala kyabaguddeko mwakozeewo ki nga bagenda okubaggala muteekewo ekyammwe nga kiri ate kye mwakola ku luli mina kye mwakozeewo ne ku mulundi guno olw'okuba nti ndi kumpi n'abakulira akakiiko ka National COVID Task Force tulina measures era ze tuli mu kubaga nabo ate twongere okumyumyula this time round abantu baffe tuleme kuddamu kuviolatinga bintu biri abantu balabyeko ekisooka COVID eyasooka oba weevu eyasooka abantu ffenna twamugayaaliramu bingi nti yalimu ebyobufuzi yalimu ate naye mwennyini weevu eyasooka eyinza okuba nga omusaayi gwaffe ng'abaddugavu yali tegukosa nnyo kaakati ng'era omuntu tasuubira nti wasobola okukomawo ate omuggalo omulala naye kati olw'okuba COVID kiri nti tannaba kufuna ddagala liwona omuntu bw'asimattuka kino n'addamu Mungu ng'amusaasidde nga mulamu n'addamu okukola alina okuba ng'akolera mu ntiisa ey'okuba nti essaawa yonna waddamu okubaawo ekibadde kifaanana n'ekinyigiriza okusooka ekyo omuntu kyalina okusooka okuteeka mu bwongo nti luli owa takisi bwe mba nga mbadde nkola tulina ssente zaffe ze tugabana ku masiteegi ze twakazaako eza welfare ezaki omuntu ne bazimuwa nti olunaku leero lulose kindi ofuna $50 nga akabajjiroko naye oli olumala okufulumya olukalala n'alutimba ku kisenge wali oli ne yeetunuulira nti bantadde ku mugwa mwenda ng'ennaku z'omwezi 15 Alhaji Kasujja mbadde nfuna $50 lwaki tompaamu 2 yes abatakisi babirina byenjogera n'atunda n'atundira mu layisi abatakisi badde balina that belief nti naye yentadde kati bwe situukayo mugw'omwenda sigolina enteekateeka za Mungu omala okulutunda wano era bano abasuubula bafunamu nnyo nti addira olunaku lw'omuntu lwa $50 n'alusuubula $20 naye ne mwennyini n'akamuteerako nti sebo gwe tulaba nti byonsuubuza nange bwe situukayo naye n'akiraba ne babeera awo bwe batyo naye ng'ono atunda talina kizibu wazira afunye bufunyi fiya nakasente ke kano kulowooza nti situukeyo kafuna kati mindset zaffe zirina okukyuka so bye bimu ku bibasoomozesa makati mu ggalo owa takisi era mpakanya ekigambo ekyatuteerebwako kiriwa vulnerable kigambo kya luzungu bwe bagenza okukivunula ne bakiyita abawejjere muli bawejjere abatakisi tetuli bawejjere mulinda ssente za mama Nabbanja tetuli bawejjere era ekigambo ekyo bwe bagenze mwerosa abantu okuwandiika abantu kyekiremesezza okuwandiika abatakisi mu erosiizi eyo ono werosi anoonya muwejjere owa takisi si muwejjere so bwe muba temuli bawejjere kakati ng'abatakisi tuli beetaavu naye temuli bawejjere tetuli bawejjere nti owa takisi bamukatinze off wakati nga teyeeteeseteese ali mu kukola ate nga ye lwatakoze takola ki kati ku ssaawa atakoze talya mpulira amaziga n'emiranga mu batakisi mukaabira ki kati essaawa eno abatakisi ekisooka njagala okwebaza abakulembeze b'amasiteegi abasobodde okuyambako kubanga abatakisi babadde mu ggala okumala omwezi n'okusoba jjukira baasooka ne baggala interdistrict sales ezo ze baasooka okuggala ne wabaawo be mwali mulaba abeetooloolera wano ntinda bukoto kamwokya baba tebakola basalikako ebitundu kumpi 8 ku 100
nti abantu betusaabaza bava eri mu up country, bava Masaka bayitamu bagenda Ntebe, bava Masaka bayitamu bagenda Jinja, bava Mbale bayitamu bagenda Mbalala, bwe bityo. Kati bwe bagala interdistricts already baali bamaze okututeeka mu mugalo ogwasooka. Kakati bwe batuteeka mu mugalo ogwasooka, akabanga ke tutambuddeko abantu babadde n'akasente kaabwe ke babadde basevinga ke bakozesezza okulya. Abalala amasiteegi ne gabayambako agabadde gakyalina obusobozi nga gaterekawoko kasente. Kakati gavumenti tugyebaza nti President Yoweri Kaguta Museveni bw'avaayo yatunuulira n'agamba nti abantu bange bano abadde bakola mmere ya leero leka be tuba tutandikirako. Era President n'ateekawo kategori omwali aba taxi n'endala. Bano abagenze ekintu kino wekyafiiridde, abagenze okutemaatema ssente zino baziwa batya abantu bavudde ku nnono ya President. Ennono ya President yali eyina categories, aba taxi, bakanyama, abasaluuni balina ebibiina byabwe mwe beegattira. Ebibiina ebyo birina enkalala z'abantu baabwe. Kati bwe kyavudde mu cabinet, bannakigwanyizi ne bakyegwanyiza basanyusa abantu mu bitundu byabwe. Kati ssente ezabadde ez'abano abantu bankola mmere ya leero ne bazifuula ez'abaavu. Kati mwayavuwadde nti bwe bagenza okulijja essalinga banoonyezza baavu, so ng'omwavu abaddengawo nga n'omugalo tegukola ki? Teguliiwo. Ono abadde akola gwe baayimirizza nti yakola ya leero yabadde alina ye yatunuulirwa nti kondakita ne dereeva abadde afuna akasente aka buli lunaku. Bano ne bakigaziya ne bakitwala ne mu balimi, n'owulira nti disitulikiti y'Eshema yonna yafunye, n'owulira nti Oweka Bongo yakoze eki? Nti yasoose okufuna yavudde eggulu, yavudde apaaki. Kaakati ono kategole eno ze baayogerako, kategole zino ozisanga ku LC, ozisanga wa tawuni kiraaka, oba ozisanga mu bibiina byabwe gye beekuŋŋaanyiza. Nti amasiteegi, kati wano nyinawo siteegi emu ya Luweero, ye Namayiba. Stage eno eri emu. Namayiba paaka. Stage eriko olinnya, eriko nini namba, eriko esimu y'omuntu. Kakati bino ebintu gwe wali badde otunuulidde. Okiwulira? Gwe wali tunuulidde. Abantu bano n'obaweera mu stage gaabwe, n'obaweera mu associations zaabwe, babawunsa n'obaweera eyo. Naye ate obazzizaayo ku kyalo. Ate ku kyalo oli omuwadde foomu y'abantu kujjuzaamu abantu 40 abali obubi mu kyalo. Then kati bw'anoonya abantu ba 40 ono weerosi, anoonya balonzi be, anoonya banywa nabo omwenge, anoonya batambula nabo baziika nabo ku nnyimbe. Kati ono wa taxi akeera okuvaayo ssaawa 11 n'addayo ku 6. Tamumanyi kubanga akola, tamumanyi. Era kaakati gwe bwana ali ndi naawe n'andaba ku TV, nsobola okugenda ewa chairman weerosi n'ampandiika nti nno ye nga bamugambye awandiike bawejjere. Tosobola, tolimba wejje. Naye ndi mubeetaavu. Okitegeera? Kakati awo obuzibu bwe bwajjidde. Nti bano ne bakuŋŋaanya abantu baabwe bebawadde ne bava ku mulamwa guli President gwe yakola ki? Gwe yayogera. Era olwaleero aba taxi nti tebakaaba nti nno lwakuba baali tebalina. Naye bwe bamala okusuubizibwa, omanyi omuntu buli lw'omusuubiza afuna essuubi. Babasuubiza ne mulowooza mwemuli. Babasuubiza kye baali batabasabye. Ffe tetukeerangako nkya. President bwe yalangira ennaku 42 temwasaba. Buli muntu yanoonya ekiddako n'agamba mmalako ntya. Teri yakeera kaaba. Omuntu yali anoonya bw'agenda kumalako. Omuntu eyali tambudde ku muggalo guli ogwasooka, abantu baatambula ne bagenda e Masaka nga batambuza bigere, baatambula ne bagenda e Busoga. Kati abantu abo bonna bwe bafuna essuubi lya Right Honorable Nabbanja, bagamba katugume we tunaabufuna tunaabukekkereza tumaleko ennaku 42 bwatuuse ewamwe bigenze okujja. Ate bwatuuse tebunnatuuka ekigamba teriyo wa taxi n'omu yafunye ziri ku nfudu, kubanga ssente teziri ku nfudu. Naye emitendera mwe baazitadde mwe baazisaasaanyiriza temugwamu. aba taxi bagenda kusigala bali nga tebafunye eki, nga tebafunye ssente. Muzaako ki nga aba taxi kubanga nga tuvudde kuwa taxi waliwo emmotoka abasookera ddala ontadde ku wano bandaba ensi endaba eyagabye ssente atulaba. Na bonna abali mu system batulaba. Ekisookera ddala twagala bamanye nti aba taxi tebagenda kufuna ssente.
okusinziira ku sisitimu yaabwe eno gye bakola ki era tebaveeyo ne beerimba ne balimba abantu nti twakoze nga pulezidenti bwe yakola ki bwe yalagira abatakisi bagenda kuba tebafunye eki sente naye bali mayumba gaabwe bagumiikiriza enjala ebattireyo abamu tubakansolinga bukansolinza abamu tubalabye abadde baagala okunywa obutwa nga balemereddwa agala kwetuga alina famire ekaaba abaana bakaaba abamu basudde abaleesa abaana baabwe babasuulidde maka gaabwe nga bakulembeze abalala bakoze eki tutandise n'okuggyako amasimu ng'eri simu yagundi teriiko okiwulira so kati embeera eno mulekeraawo okubuyaburizanga abantu ne mubalimbalimba ne mubawa essuubi gye mutagenda kutuukiriza sisitimu bwejja bano bannakigwanyizi olwaleero tawunikiraka yadde abiyingiriramuwa yabadde abiyingiriramuwa ebyakasimbikana n'omulimu gwammwe ng'omanyi siteegi y'entebe weeri bw'oba toyagala sekindi nga abakulira bonna genda ku masiteegi gye gakola ki muntu ku muntu buli kyamaani wa siteegi akubulira abantu be baalina obayambire eyo noonya babawunsi obayambire eyo naye kati omuntu babitaddemu n'okudaala ne basindika ssente n'asindikira kanaabe ng'alina ku mulimu ne kamera ziri awo zimulaba kanaabe ali ku mulimu akola ate gwasindikidde ssente ate dereeva ali ewaka eyatuula musajja wa katonda talina nakyazzaako okiwulira alaba ku tv wali kanaabe afunye ssente n'amasanyu amayitirivu okiwulira kati ebyo ebintu by'okunyiiza abantu byebibaluma ebyo byebivaamu enkya pulezidenti n'awuza nti mu sentula abantu lwaki tebampa sisitimu yenfu yemutawanya sisitimu y'abantu bano kati olwaleero banyiiziza abantu bameka mu Kampala banyiiziza abantu bameka mu Kampala abaali balina okuyambibwa ku buyambi buno obwasuubizibwa olwaleero balaga kamera ze ziraga ababa bafunye naye abantu mu kitundu si be baba bafunye so bakuliyetingawo bantu kubitegeera ebyo balina okubitegeera abantu baffe tebafunye buyambi Haji Ssekindi ng'omukulembeze wa Kotisa kiki kye muzzaako mmwe nga mmwe abatakisi ku ssaawa eno muzzaako ki ekisooka ng'abatakisi nze kyembasaba nti kati embeera mugirabye embeera ebakwatirayo mu mbeera yonna gye muba muli tuyige okubaako n'ebintu ebirala bye tukola eno bw'oba ovuga takisi lundayo obukoko nga bwendabye muganda wange bwalundidde mu takisi agirundiramu nkoko kati takisi olwaleero agirundiramu nkoko lwakuba nti talina walala wagenda zirundira naye ekyo kyennyini oba osobola okuzirundira mu takisi awo watawera yadde fuuti ziwera 5 takisi erundirwemu enkoko kitegeeza takisi agirundiramu nkoko naye addire mu kompawundi awo ku muzigo we yapangisa enkoko zizo ziringa 10 kitegeeza osobola okugula akasero oba ekintu kyonna n'okiteekaawo n'olundirawo n'olundirawo enkoko gwalina ewagazi lundirawo enkoko ezisinga obungi bwoba osobola ogirundira mu takisi omutuula abantu 14 then kati ekyo tunuulirwanga ekyokusekererwa naye kirimu ekyokuyiga lwaki temuva mu takisi ne mudda mu kulunda nkoko kubanga beesobola okulunda tosobola kuva mu takisi n'ozitembeeza omwo tosobola kuva mu takisi kubanga era n'anaalunda enkoko yeetaaga ekiziriikiriza nti bw'onaavuga takisi n'ofuna omutwalo osobola okugula ebirungo by'enkoko n'ozirunda kuba ate ezo tezigenda kuwa buli lunaku bwe zino onaazirundira omwezi ojja kuba osobola ate okuzitunda bwotyo so tutandika okubeera creative n'ebintu ebifaanana bwe bityo ekyo nze nkitunuulira si kyakusekererwa naye nze nkirabamu ekyokuyiga tekibaswaza mmwe ng'abatakisi tekituswaziza kubanga musajja wa Katonda yakikoze anoonya survival ayita waati mu muggalo guno okiwulira naye obwongo bwe yakozeseza okuyiiya ekyo ne bwe tuddamu okukola ayongereze bwongereza okwo agatewo bugasi okwo asobola okukuba akayumba akenkana takisi eyo kuba kaba katono nga bw'ogirabye akateeke mu mbiriizi z'ennyumba wasula ne nze nga nkyapangisa nasaba Holland Road yalina olujja lunene ne musaba nnundirewo enkoko nanzikiriza nengula ebibaawo nembikubawo nenteekamu enkoko nentandika okukola ki okulonda so bw'oba oyogera bulungi ne Land Road wo asobola okwazika n'oteekawo
ekiyumba ekyo n'olundiramu enkoko nga bw'ovuga emmoloka mama abaana n'omuleka nga azirabirira gwe n'ogenda n'opambana ne takisi wo ate n'ofuna akasente akazirabirira. Tulabawo okusoomooza kati oluvannyuma ennaku 42 tulabawo okusomoozebwa kw'omwolekedde mukutunuulidde mutya mmwe nga mmwe? Ekisooka kya byonna bannatakisi okusomooza kwonna okutusoomooza kwe buli muli muntu okwerowoozaako yekka. Bwe tubeera mu muggalo nga guno twogera olulimi lumu era bw'olina kukubira akasimu n'aleeta ebiteeso ebirungi abatakisi beerabira mangu. Batya? Abatakisi nti olutuggulawo olw'okuba nti ffe bizinensi yaffe etandikira mu kufuna. Lwe baguddewo lwe otandika okufuna akasente n'okateeka mu nsawo yeerabira ebyemabega n'afuna ekyoyo ekimwozaako bino byonna ebimwonyaabonyeza ne yeerabira. Twetaaga okubanga tujjukira nnyo tufune emisomo egyejjukanya bye tuyiseemu. Tutambulire ewamuleka kwerowoozaako weka nti nze bwe mbeera mu paaka yange empya seetaaga kuwuliziganya na Sekindi w'Ekibuye. Bwe mbeera ewe Nateete seetaaga kuwuliriza weeyiganga. Ekisooka tulina okuteekawo eddoboozi erimu. Bano abatujooga olwaleero ne batunyoomoola ne batuyita abawejjere babikola kagenderere. Ekisookera ddala Bwana Alhaji waliwo ababikola banyiize ffe tubeeko ebikolwa bye tukola bo nga baagala kuyisizaawo ntalo zaabwe za byabufuzi. Birimu olutalo birimu ntalo. Waliwo abakikola banyiize abantu nti abatakisi bawejjere banyiige. Waliwo abakikola banyigirize abatakisi bave mu bizinensi baleete baasi zaabwe. Bizinensi nabo bagikole ki? Bagitwale. Kati gwe watakisi ali ku TV bino bitegeere. Gwe totunuulira oli byakunyigiriza mwesonyiwe kuba guno omulimu weeguli tugukoledde emyaka egisoba mu 3. Ffe tubeere bumu tubeere n'eddoboozi limu. Eddoboozi erimu onaakujooga olwaleero ajja kutegeera. Takisi volume y'abantu abawera emitwalo 6 wano wokka mu Kampala. Akujooga alina constituency y'abantu 3,000. Tunuulira valiyuyo oleme kutunuulira oli simanyi honorable oleme kutunuulira oli nti munene ali mu office oleme kumutunuulira mu bunene bwe naye tunuulira gwe kyoli nti gwe owa takisi sente z'ofuna omusomesa tazifuna. Owa takisi sente z'ofuna commissioner wa poliisi tazifuna. Okiwulira? Naye tuzikuŋŋaanyiza tutya tweyambye tutya tufunye tutya emisomo egitutwala mu maaso tuliwe okusevinga twogeze eddoboozi limu. Munno mujjeewo bufitina obubeera ku masiteegi bw'olaba afunye n'agula emmotoka kubanga kati olwaleero Bwana Alhaji ku masiteegi gaffe percentage esinga emmotoka zaffe aguze emmotoka tomutunuulira ng'akubbye mubuuze nti gw'okikoze otya. Okiwulira? Tukoppe enkola y'abannaffe ababoodaboda nti ababoodaboda tebakyavuga mmotoka z'abagagga. Bw'ogigula n'ogimuwa akubuuza ngivugira ebbanga ki ngimaleyo ayagala givuga looni yagivuga looni. Abatakisi ebyo bye tuba tugendamu. Omugagga kuwe takisi ya bukadde nkaaga dereeva agivuga emyaka 2 omugagga n'abeera ng'agimazeeyo n'amugulira endala. Okuva lwe yatandika yakakutula emmoloka z'omugagga eziwera 20 naye nga yazikaddiya talinaamu yiye. So bw'avuga eno looni tubeera ewamu. Bwana Alhaji juzi nabadde Dubai nga nyina ba investor abawarabu bendi nabo. Nakulaba era mbadde ngenda kugaatira. Twogerezeganya nabo. Baleete mmoloka ku kibanja mpola nga gavumenti ekkiriza egenda natukendeereza ku misolo. Abantu osobola okuvuga emmoloka nga yiyo tuve mu bupakasi. Naye ebyo bwe tutaabeere nga twogeze olulimi lumu. Eddoboozi limu. Abaagala bizinensi ya transport olwaleero Bwana muganda nga Haji. Mu bizinensi zonna eziri mu ggwanga bizinensi eri Virgin eri eki? Eriwa transport yeri Virgin. Buli mugagga alina ssente ze ng'aziraba wali mu bisenge z'etumbi atazizimbye mu mayumba ayagala zizikola mu transport. Sebolabanga baleeta bibaasi ne babiteeka awo olw'okuba enteekateeka tebagimanyi ne bimala ne bibasala. Kati ffe abalina experience abamanyi tukwatagane wamu emikwano tusobola okugifuna. Wiiki ejja nnyina banka emu nnene mu ggwanga yampise tugende tutuule nayo erabe bw'esobola okuyamba abantu baffe. Ebyo ebintu bye tuba kati tugendamu tusobole okuganyulwa. Naye bwe tunaatunuulira eno bu 10,000 buno 10,000 tebulina kye bukola.
tebulina yadde kye bukola naye lwakuba nti babusuubiza abantu. Haji Sekindi nga bwe muvudde mbawejjere. Gavumenti buli omu agyetaaga. Era waliwo omwana yagamba gavumenti where are you? Aba takisi gavumenti ebayambe ki kyeokoole essaawa zino nga tumaliriza. Esooka etuukiriza obweyamu bwe yatusuubiza abantu. Obweyamu. Gavumenti esooka etuukiriza obweyamu olwaleero wa takisi ayagala kuwulira bintu bibiri. Biriwa? Omuwadde emitwalo 10 gye wamusuubiza oba omukkiriza akomewo akole emitwalo 10 gyesigaliza togimuwa. So options ziri bbiri. Babawe 10 baweereze 10 mugira mubeerayo zine 16 ezisigaddeyo. Oba nga ffenna obulwadde tubutya okiwulira oba bate bakomewo bakole ki bate bakomewo nga gwo bakomezaawo bakole tobawaliriza kwezza mulinayo enteekateeka y'okwezza tobawaliriza kwezza okiwulira kubanga nze kati eddoboozi lyange sisobola ne mala nkigamba wano nti enkya mukomewo bakomawo zonna zikeera nkya kuyiika kuba gwe ssentebe kuba nze ssentebe naye olw'okuba mmanyi nti kirimu ate obulwadde tetunnaba tukyali ku nteekateeka za n'abasayansi kubanga nange mpuliziganya nabo ate ndi kakiiko kakati ngamba nti tugumiikirize naye mubayambireyo gye bagumiikiririza naye bw'onaaba totuukiriza bweyamu bwe wabawa bwe wabasuubiza obanga abasika bajje ababoodabooda babalaba wabaleka bavuga ebitereke olwaleero ebitereke bye bavuga bitambula tebakyavuga bantu babatwala mu malwaliro bavugira ddala abantu naye bw'oyimirira awo tosobola kuwezaawo dakiika 5 nga tufunye boodabooda ekutwala okiwulira so kaakati owa takisi ebyo byonna abitunuulidde musajja wa Katonda agumiikiriza naye omukwenyakwenyeza oli mukuwa bakanaabe ssente oli mukuwa bantu b'eggulu ssente sooka olabirira ono omusajja ali mu nnyumba ekirala gavumenti kyengisaba emisolo mingi egizze nga tuli mu lockdown waliwo obugadgets obugenda okujja byonna tuli mu lockdown byatandise tuli mu lockdown omulundi guli twabonaabona nabo nga baagali moloka zisooke zeewandiise emoloka mu parking gyeri buli lunaku esasula 15,000 esasula 3,000 ekiro n'esasula 2,000 emisana kati moloka nnaku 42 sente bagenda kuba bamubanja musajja wa Katonda nazo tazikola ki tazirina agenda kutegeregana ne wa parking nzikiriza nzireyo nkole batule zifiiriddeeyo kubanga emoloka tezitambula emipiira gifa gitudde PSV ziweddeko emisolo giweddeko owa takisi ono gwe omuntu wa gavumenti beera n'ekisa nti bwe tukomawo okukola ebintu bino byonna era nawandiise ebbaluwa ngenda gitwalira gino Katumba Wamala nga mumusaba nti abantu bano babeeko n'engeri gye bakwatibwamu ey'ekisa ebibabanjibwa bingi naye as of now tebakola ki tebalina ssente batukkiriza ebimu tubikole tubiteekeko nga tukola ki nga tukola musasule mpola ekomewo ku stage nga talina musolo naye sasule empola waliwo emisolo egyetaagisa nti gwo guba gulina okubeerako okugeza ng'egikwatagana ne accident na biki naye bino ebyongeddwako nti twagalamu kuuma twagalamu kino ebyo tubiteekeko nga tukola ki nga bwe tukola si bulamu na Uganda akulaba ekirala nsaba gwe ddereeva wa takisi omukisa bwe gukomawo ne tukomawo ku kkubo mwerabira mangu bakugambye vuga abantu babiri ku mutto ekikuteekesaako abasatu omululu gwaki nga ne ssente ozifuna mu basaabaze bano mbeegayiridde omulimu gwaffe abagutunuulidde bangi bagwagala okusinga gwe bw'olowooza omulundi guli baali batulemesezza ewaka nga batukomyawo 30% nga 70 bagisiba ereme kuyingira Kampala ebyo byonna babikola basobole okufuna omwaganya basi zaabwe mwe zisobola okutambulira owulira tondekazi bakola kayoola bakugamba zijja 100 kakati gwe bw'onadda mu kwerowoozaako ng'omuntu ogenda noonya ekirala ekyokukola naye bw'obanga owulira ng'okyayagala mulimu gwa takisi gondera ebiragiro tukwatagane wamu tonjagala nayo neetaaga nange nyinza okuba sikwagala naye nkwetaaga obwetaavu obwo buli omu bwe yeetaaga ku munne tubukozese tusobole okuba nga tugenda mu maaso njagala kwebaza muganda wange njagala okwebaza mwenna ababadde ku TV management ya Salamu TV nate omukisa eddoboozi lino manyi lirina gwe likutteko manyi waliwo asikatidde n'obusente bw'abaddereeva emitwalo 10 gwabadde eyo
beera mu ekisa kwatibwamu ku nsonyi badereva ba taxi bawe ssente. Okay. Tuyanzege Haji Sekindi. Betu betubadde lunaku olwaleero nkwebaza nnyo balire ddala naye Haji Sekindi Rashidi akulira Kotisa basentebe wa Kotisa ekibiina ekigatta abadriver bakondakita babavuzi bakondakita ne bakulira amastage. So mwayitira omwo kwageza olunaku olungi eyaba asuubiza akira akumma twalabagana dda kuwampala enkadde namma ababe nti leka abeebweru balye mubawe 10 oba mubatereeze mbu bakome bakole koze nakira mule junior ate n'abala bonna umalu busulwa ku ntikko okulaba nga program zitambula kwageza byonjagaliza nzaji Kasujja Ibrahim Ali Jume Nungi akume tusinkana ate ku balaza enchencheyo bera bulungi assalamu alaikum.